Oli ku There is Still Hope channel y'essuubi. Musako yonna gy'osinzira okutulabira gwali ku mukutu ogwa There is Still Hope ali mu ggwanga Uganda naali mitala amayanja tukwebaza webale kubaako oba akatuuka subscribing like ngo sharing comment section tugirekawo awo naawe otuwe view kama tukwebaza kubanga oli mulungi kitibwa kyo n'amatendo mwe mutukuvu jangu otukulembere okuyita mu Kristo Yesu mwana Katonda omulamu. Amina era amina ddala. Kakati oba oli mwegayirizi oba oli musabi atuula eno message nkulu nnyo. Badde mpita ayite eyo nga bwe tutambula ku mikutu egya social media n'ensanga omusumba omu Buyungo ng'alina message ensava ennungi erifa abeegayirizi nammwe abasabi abali eyo. So njagala owulize message eno nkomewo nange nkutemere kubanga ennaku zino kanisa obuzibu bw'erina buli bumu. Kanisa tekyalina beegayirizi, kanisa erina abasabi. Waliwo enjawulo wakati w'abasabi n'abeegayirizi. There is a much difference. Kati we tutategeera njawulo eyo ojja kulaba ng'ekkanisa erina abantu nga 5 basabi naye nga bo beeyita beegayirizi. Ate obuzibu bwe buli okwekwata abeegayirizi n'abasabi ne babeera wamu. Yo zirina disadvantages. Naye ffe twakolerako Sitaani. Sitaani alina abeegayirizi, talina basabi. Sitaani talina basabi. Sitaani alina beegayirizi. Nekyogamba yali tasobola afuna abasabi. Waafunidde abeegayirizi. Kakati njagala owulize akatambi kano ate tusobole okuba nga ate tweyongerayo. Nabagamba abeegayirizi tebageya. Tebogerera ku baweereza ba Mukama tajeeyo ali mu kkomera tubafulumya bufulumya mu kkomera. Oba omulokole wamulaba nga yagwa tomugeya olina mukomyawo bukomya. Tosala musango lwa muwala oyo yafuna olubuto nga yali muyimbi. Olina mugamba nti anaakomawo atya. Yeebase Yesu ali mu kkomera yeebase. Amututte mu kkomera alina pulaani ya kumutankeera. Senga tewaaliwo basabi yali agenda kufa. Basajja ba Mukama bafudde, abakyala ba Mukama bafudde. Ebirooto ne bifa nabo, abantu ne basigala mu busibe ng'abandi basumuludde bali mu kkomera basibiddwa. Waliwo ekibinja eky'essaala ekirina okuyimuka ng'ennwana gye tulwana tuva ne ku byaffe tulwanirira abantu ba Mukama abasibiddwayo. Bw'ogenda otunuulira amakanisa ga Katonda agasinga agasimbiddwa, Sitaani kyagenda alwanyisa ng'azikiza kyoto ky'abasabi n'abeegayirizi. Bw'owulira abamu abalimu okusaba n'okwegayira tebakyasaba kunyweza na kusumulula abantu mu kkomera, ate kati Sitaani yabakyusa basiba basibe. Babeereeyo mu kifo ky'okubikkula Katonda bageya nnyo. Bayibuli enkwatako nti omusajja yakomawo n'addamu mu mwoyo n'atuuka n'asanga n'abamusabira nga bakyali mu ssaala. Obujulizi obulabikirawo awo. Kyala nnyo omusabi asaba essaala ng'ereeterawo obujulizi. Bw'oba oli wano ng'oli musabi ng'oli mwegayirizi kizzeemu amaanyi. Ku lwokuna wano tubeerawo. Weewale w'osabira nga bageya bantu. Ebyo ebyotewo ebito sibyagalira ddala. Weewale weyasabira nga bye babikkulirwa bya bulimba bya bwongo mmere ya muwogo. Bakuŋŋaana ne bamala okugeya kwono ne boogera ku maka goono n'omukyala we ne bamwogerako n'abaana be we basubiza bwe bati ne basaba nagamba nti mbadde nsaba mulabidde ddala ng'afuuse pusi eya bbulaaka. Naye nga ne bye mwamunyumizaako tebisobola butatondawo pusi ya bbulaaka. Abakyala ba Katonda abali mu nnyumba nga beegayirira ab'ekkanisa. Oli yali ayigganya kkanisa naye mu nnyumba yaabwe nga bayimiridde eri nga beegayirira. Eggulu liyinza okubuuza nti emirundi emeka wali ofukamidde ne weegayirira obuweereza buno. Kale ne Musuma Buyungo omulaba wali oyimiriddeko n'omusibira n'omwegayirira. Kale kwaya ya Fogi mwogiraba wali ogiyimiddeko n'ogyegayirira. Genda ku mukutu ogwo tolowooza nti bonna abali ku mukutu batuwaana abalala batuvuma buvumi. Tuula wali ffe tutuulako oluusi awamu awo ng'abantu bayitawo. Waliwo abatendereza Katonda byakoze wano, waliwo abakikolimira. Byajja oba bivaawo ddi.
ate waliwo agamba nti abajja mpola mpola naye Mukama akoze ebyamaanyi awo Katonda alabika ekyo kifo ky'abantu Mukama abasumuliramu. Ate waliwo ayitawo n'agamba ekyo ekifo ky'ababbi okiraba nga buli akyama wano nena tebamulaba nti wa Katonda bamuyita mubbi. Abo bonna tubayina naye abasabi n'abeegayirizi be bakwata essaala etuwolereza. Namba 1 gye njogerako, waliwo ekkomera gy'osobola okuyingiramu Katonda n'alikufulumyamu olw'abantu abayimira ku lw'obulamu bwo ne bakuggyayo. Eryo ekkomera erisooka osobola oddifulumamu nga waliwo abayimiridde mu kituli ku lulwo ne bakwegayirira. Omwami wo okulokoka wegayirire nnyo omwami wo asobola okulokoka. Famire ey'okulokoka gw'ogenda okuyimira mu kituli esobola okulokoka. Baganda babaava mu bulokole gw'ogenda okuyimira mu kituli obeegayirire basobole okukola batya. Bakiyita kuwaayo saddaaka ku lwa bulamu bw'abantu. Bali beggalira mu nnyumba nga bakaabira Katonda. Wamma kimala eyo Mami Nantonga ekyawandiikibwa ekyo we tubadde tusoma. Olunyiriri olw'12. Bwe yalowooza n'ajja mu nnyumba ya Maliyamu eyali nnyina Yokaana, erinnya lye eryokubiri Makko, mwe baali bakuŋŋaanidde abangi nga basaba. Peetero bwe yakonkona ku luggi olw'omulyango, omuzaana n'ajja okuyitaba erinnya lye Rooda. Bwe yategeera eddoboozi lya Peetero n'ataggulawo luggi olw'essanyu, naye n'ayingira mbiro n'agamba nti Peetero ayimiridde ebweru ku luggi. Ne bamugamba nti olaluse. Naye n'akaliriza nti weewaawo. Ne bagamba nti ye malayika we. Naye Peetero ne yongera okukonkona, awo baggulawo ne bamulaba ne bamusamaalirira. Naye bwe yabawonya n'omukono okusirika, n'ababuulira Mukama waffe bw'amugye mu kkomera. N'agamba mubuulire ebyo Yakobo n'abooluganda, n'avaayo n'agenda mu kifo awalala. Kubirako Yesu waffe engalo ez'amaanyi ne bw'okomaawo. Malayika teyandigenzeeyo kunonayo Peetero senga tewaliwo basabi. Kandabe ku mikono bameka ng'oli musabi ng'oli mwegayirizi. Nkubuulira ekiddako bameka ng'oli musabi ng'oli mwegayirizi. Toddamu okuzannyira mu buweereza obwo bw'olimu. Buli kyokola kyonna kikole n'obwesigwa n'amazima n'omutima gwo gwonna. Otaasa bangi. Waliwo amaka g'otereeza. Waliwo abantu bozza ku mirimu. Waliwo abantu bojja mu makomera mu busibe obutali bumu nga bo baabivaako. Katonda yateekawo ekkubo erisumulula abantu awo. Mwabawanisa emikono nga muli basabi muli beegayirizi. Saagala bakikuyite buyisi. Njagala otandika okkyerowoozaako okibeerere ddala. Ate okikole mu budde bwakyo obutuufu nga weegayira abantu ba Mukama. Yalinga aloota n'abasanga nga bazze bwe bati. N'atuula wansi n'agamba malayika yajja. Se nali mbivuddeko. Manye enkya bagenda kunzita kubanga ne munnange baali bamaze omutta. Naye malayika yasanga neebase nga nze nninde kimu kunzita. N'aŋŋamba yambala engoye zo n'engatto ziddemu otandika okufuuka omusajja ow'amaanyi. Jangu tufulume. We baali bannyingizaayo abanyumiza emboozi, abantu tebalina bujulizi gw'ogenda okubasabira bafune obujulizi mu linnya lya Mukama vaani. Awo ali ku bujulizi bwawa. N'alyoka abagamba nti nze nakoma wali lwaki nabita buli kimu kyonna nga manyi ngenda kufa. Banteekako abasirikale 16 nababala nga be bankuuma. Bonna bali ku miryango w'empitira ne banteeka eri ddala. Waliwo atasobola kuvaayo nga gw'ogenda omugjayo. Kusinziira omwami wo gwe wafumbirwa taata w'abaana oba maama w'abaana, obusibe bwalimu bye baamuwongamu. Teri alina musumulayo okuggyako ggwe. Oli yawongebwa emirembe gyonna. Jjajjaawe ow'essingo yamuyita n'abeerako kyamuwonga, n'ow'ebusujju n'amuyita n'abeerako kyamuwonga, n'ow'ebuddu n'amuyita n'abeerako kyamuwonga. Ne gye yali agenza okukola naye ne bamuwonga mu kye bamuwonga, naawe wajjira n'omufumbirwa. Kati olaba alemedde mu kufuuwa emmindi agifuuwa ng'eri ku musingi ogw'obusibe obw'amaanyi ddala. Agifuuwa naawe n'akufuuyiramu. Yeebasebe Yesu. Ekyo kye njagala olwaleero oyimire mu kituli omwega. Kale omusumba Buyungo muwulidde ensonga gy'asinze okuba ng'asaanya ateekako essira kwe kubanga abeegayirizi mugeya nnyo oba abasabi mugeya nnyo abasumba. Nze kimanyi nti teri mwegayirizi kuba abeegayirizi bali bika bisatu. Nja kujja nkusomese ebika by'abeegayirizi ebisatu.
naye ku ebyo ebisatu kuliko bika bibiri ebisobola okugeya. Ekika ekimu tekisobola kugeya musumba oba tekisobola kugeya muntu yenna. Ekyo kyo nkikubuulidde lwaleero. Wenaaba kusomesa ojja kuba ng'okola ki, otegeera ebika ebyo ebisatu byekola ki, byenjogerako. Naye kyayogeddeko kituufu. Okimanyi ennaku zino abantu bali kufa puresha naye nga tebalina gwe bagabana naye bizibu bye balina. Lwaki? Lugambo lwasukka. Obalaba batudde mu ssaako, olowooza bali ku Bayibuli basoma, olowooza bali mu kwegayirira, kumbe waliwo gwe bakutte bamutadde mu ssaako awo. Bamutandiseko okuva gye yazaalibwa gye batamanyi, bayingidde amaka, bayingidde bizinensi, bayingidde abaana, wuyo mu buweereza, ne bamwambula, ne bamwambaza, ne bamuyita buli kimu. Bazze kwegayirira kuba bamanyi nti bo Katonda bokka baalaga. Katonda ayogera nnyo nabo. Ne batamanya nti ate awo ne Sitaani waayagalira. Bw'otandika okwekkiririzamu ennyo nti nze Katonda gw'ayogera naye nzekka, wajja n'akuwa obubaka Sitaani era ogenda nabo. Bino ebika ebyabagereza abasatu bye nnyenda okusomesaako weezuule era n'ekkanisa zeezuule. Ekkanisa zirina abasabi. Abasabi kyangu okugeya naawe kubanga omusabi tekimuli ku mutima. Musabi omuntu nga tugeze omuntu abadde ayita n'omugaa jangu onyambeko. Tekiva ku ntobo y'omutima gwe, akisabira kubanga bakireese. Bane waliwo ekyokusabira. Okitegedde? Omuntu agamba waliwo ekyokusabira, omuntu n'agamba waliwo ekyokwegayiririra. Ebyo bintu bibiri biba byanjawulo. Ekintu ekyokusabira kyekintu kyesigenda tetwalirako bbanga ddene. Nyinza okyandolinga, nyinza otwala 1 hour, naye ate wenkimala kiyinza okubeera ekizibu ky'okuddako. Naye ekintu ekyokwegayiririra kitegeeza tulina okuba nga tukaabirira Katonda until something is done. Yo yenjawulo. Mukama yeebazibwe. Kakati obuzibu bwe tulina nti tugenda ne tukwata ebyama bye tulina okuba nga tuwa abeegayirizi aye ne tubiwa abasabi. Woba oyingira mu kategori oba oyingira mu kwegayirira, otandika nga musabi n'ogenda ng'osuumuusibwa mu nsi ey'omwoyo. Naye kakati tulina abantu abali self-called intercessors nga beeyise nga tekiri mu ye. Yalaba abeegayiriza oba yalaba kanisa ebuuza bannaaye anti kanisa zo zimanyi bw'obeera n'abeegayiriza abangi ayo kanisa eri powerful. Bameka bayinza okwegatta ku beegayiriza ayagala yenna ne bayingira naye nga tebakirina. Yesi bagenze lwa kinyumu kati abo bageya. Naye omwegayiriza eyayitibwa, kubanga okwegayirira kuliko level, buli omu mwegayirizi. Ekyo njagala okimanyi okusinziira ku kategore eyo mw'ogwa, buli omu mwegayirizi. Kati oba maama osobola okuba nga oli mwegayirizi w'amaka go ate nga tteeka n'abaana taata wootyo. Naye ate tulina abeegayirizi nga Katonda abayise for specific tasks, nga waliwo ebyenjawulo bye bagenda okuba nga bakola ki, nga tebali ku bya bulamu bwabwe wabula bali ku bya mulimu gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Osoma Ezeekeri essula ya 2:3 yali anoonya. Katonda yali anoonya oyo asobola okuba ng'ayimirira ki mu gaapu. Kati ekkanisa z'ennaku zino lwaki zikubiddwa? Tezikyalina basabi. Ekkanisa tezikyalina basabi. Ekkanisa amanya tezikyalina beegayirizi, sorry. Zirina basabi, bapulawuliya. Naye gwe ekigambo an intercessor oba okitegeera, okuba omwegayirizi tobeera musabi busabi kyokka,
wabula osukkakaawo. Olina okuba nga olinako ekyenjawulo. Olina okuba nga okola ekintu ekyenjawulo ekisukkako ku balala. Omusabi bwe baba nga lunaku lwakusatu amanya omwegayiza olunaku olwokusatu yasookawo. Bano abasabi bamala kuva ku mirimu ne badda ewaka ne beebakamu bajja mukaaga. Naye omwegayiza yasookawo ate ayinza okuba nga yasemba nawo okuvaawo. So Musumba Buyungo ye aligamba mukifa kati ennaku zino abeeyita abeegayiza mufo ky'okusabira ekkanisa oba abasumba bageya bageye. Anti Mukama tamulaze, musumba gundi tali waati. N'akifuula topic. N'alaga banne nga ye waalabe nnyo. Mukama yeebazibwe. Takomye ku ekyo nti abeegayiza b'ennaku zino bwe tulaba, gweoyinza olowooza bali kusabira kumbe bali kusiba. Basobola otuula saakaawo n'olowooza bali kukusabira kumbe bali kukusiba. Era obulogo obuli mu kkanisa tebuli na mu nsi, kuba buno obuli Promax. Manyi omuntu akuloga nga waseka nga takutta omulabe na bisaaniko, tomulabe naki wabula olulimi. Eddogo lyennyini luba lulimi luno, si bikoola bino ebikoola bye banoga boogererako ebigambo lyesooka lifuuka eddogo. Okitegeera? Kaakati eddogo liri mu kanisa linyooka. Omuntu omubuulirako ekinamuga kakati n'omubuulirako success n'asooka akusibira ennaku asatu alemye okusibira obulamu bwe bukyuke kuba Mukama abeeko kyakola. Naye asobola osibira gwe ennaku asatu ky'omugambye kireme tuukawo. Ani gw'oleka ku level ya wansi mbu olina level gy'ogendako. Ate abo balinako knowledge y'ensi ey'omwoyo n'okusinga gwe. So omubuulira ekintu ye aba ategedde ki kye kitegeeza. Kati asooka kuwa amagezi amafu ye n'akudda mu nsi ey'omwoyo n'asooka akukalakata. Gona ebintu bifa. Ate ekibi nti gye byongera okufa ate gw'ogenda n'omubuulira. Ate ebintu byekyangira kiki kiri nga omubuulira olimu wa prayer point, olimu wa ngeri ya kukukubira ddala. So bana abagayirizi mukole kye muteekeddwa okukola. Muve mu kugeya. Olugambo luli mu beegayirizi luli Promax. Akwada example ya Petero. Petero yali mu kkomera ery'omunda mu Bikola by'Abatume 12. Ekkanisa yasaba. Petero yava mu kkomera n'adda ewaka n'asanga ekkanisa ng'ekyakola ki? Ekkanisa yasaba okuva Petero we yakwatibwa. Ekkanisa n'esaba paka Petero we yakola ki? We yateebwa. Simanyi oba okitegedde ekyo. Kanisa ki omulembe guno esobola nga balabye omusumba oba Oluganda afunye ekizibu ne basaba paka Oluganda oyo waava mu kizibu ekyo. Era awo ku kyoto ky'ekkanisa bakikwatako ddakiika 10 tekiddamu kunyegebwako. Awo be basabi. Naye omwegayirizi waavaawo agenda nakyo buli waagenda mu maaso ga Katonda ng'aleeta ensonga eyo. Abajjukiza ba Mukama tebakola ki? Tebakoowa ng'aleeta ensonga eyo paka ate we kituukirira oba Oluganda adde mu kkomero badde n'avaayo tagenda kwefuuyira mulere. Abo bonna abeefuuyira omulere abo just saakaasi. Mwegayiriza omutuufu teyeefuuyira mulere. Mukama yeebazibwe. Kale kankomekereze ne Isaaya 59:16. Egamba, he saw that there was no one, he was appealed that there was no one to intervene. So his own arm achieved salvation for him and his own. Olwala nga teri kono gwennyini ne gwereetera obulokozi. Tewaaliwo muntu yenna. Haleluya. Yakati osoma Timotheo ekisooka 2. Ojja gisoma mu biseera bye ebyaki eby'eddembe. Timotheo ekisooka 2 otandikirewo paka ku lunyiriro olw'okumeka olw'okubiri. Kitukubiriza okubanga tusabira amawanga, tusabira abooluganda, okusaba n'okwegayirira, okutakabana. Leka nkubuulire ennaku zino ebintu byakyuka.
Bantu batola musaako ne bakulowooza nti bali kusaa, kumbe bali kugeya. Kumbe waliwo gwe basiba emigwa mu nsi ey'omwoyo. Ne bakulijja. Mubalaba ku makya kugenda bakaakana bati abana abeegayidiza wa basamiza abawedde emirimu abatanyiinya nsaasi. So waliwo enjawulo y'omusabi, waliwo enjawulo y'omwegayirizi. Ate abeegayizi balimu ebika bisatu. Nja kujja ne vidiyo eyo nyongere okuba nga ate nkunnyonnyola. So oba omwegayirizi ate omala budde kugeya. Katonda waba akulaza ensonga, ayina ensonga lwaki akulaza ekintu ekyo. Gwe gwalabye nti gwe omuntu omutuufu ayina okuyimirira n'owooluganda, ate tomufuula kika, tomukubamu bukedde nolandika mulaalasa oba Katonda kyakulasa ekimala mutukako n'ogenda ng'okola obraginga, Mukama yandaganze, Mukama yandaganze, Mukama yandaganze, Mukama. No. Tubeere abeegayirizi abamanyi ekyokukola, si bageyi wabula beegayirizi. Kale Yesu muwe obulamu bugamba Yesu kwebaza olwaleero. Onsasula obutali butuukirivu bwange. Kugeya kwonna kwe mbadde nkola ng'omwegayirizi nsobole okuba nga nnyimirira mu kituli kyange nkole kye nteekeddwa okuba nga nkola. Naze n'omusaayi gwo ntukuze kuwa obulamu bwange okuva olwaleero era omulokozera Mukama waabo okuyita mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Amina era amina ddala. Kale kaneetololemuko katono leero njagala kukwata beegayirize bokka. Wenkomawo waliwo akatambi ke njagala okuwa ka Apostle James Kawalya. Nako kalina amakulu manene naddala mu abasabi n'abeegayirizi. Oteekeddwa okuba ng'okawuliriza bulungi nnyo akagenda kuggula. Omanyi buli kye tuleeta wano ffe nga The Still Hope kiggula amaaso gaagaaki, amaaso gaag'omwoyo. Dakiika emu nayongereyo. Weebale kulaba There is Still Hope. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 oba ku 0761 08 83 15. Osobola n'otufuna ku email eya tshitv74@gmail.com. Eno ye There is Still Hope, channel y'essuubi.